Edobo zeri esubi edachika ziri 19 zoka zeza kaita kusawe mwaka ungezi kano akoru na kuoruru walero hampulizo mbulo njagalo kwebaza agwe alina fe yona yona jioli wengkosuni da kubu kwa kwa yomu viche wikoza maulido uruwa lero mwami Eddie Kenza agambi nti asazeo ebyo kumuata Sheikh Mozata vya mulumba abyeso nyewe kubanga waliwa wa muwada magezi nti ebyo yobive kubu atyo atonga uruwa lero jiweze miaka alujiweze miaka makumi abiri mumwenda actually miaka makumi asatu mugumu bucha enyonyi ya Uganda Airlines kurashinga mu kibuga Rome abantu makumi atano mbasatu bonna abalimu bafa leero bujiweze miaka asatu mugumu nchayo bujikuongera bakubiriza nti twala omwana agemebwe naku zina bakyali mu masomero olunaku olw'omukaaga n'olwe Sunday bagenda kubeera eyo mu bitundu byammwe nategeddeko eriyo abantu abeekwasa amadiini omwana mutwale bamugeme lwaki bw'oba weetaaga eddagala togenda teweekwasa bya ddiini yo n'olyoka oddukira mu malwaliro bino kino kye bakola bali mu kutaasa omugigi gwa Uganda oguliddako n'olwekyo wano kwa Heart FM twagala okuvumirira ne sekuvumirira yenna abantu mwenna abalemeseza abasomesa okugema abaana bammwe abantu mwenna abakwesa abaana bammwe tubavumirira nnyo ekyo kikolwa kya bujega naali badde ngamba nti kikolwa kya busiru naye ka nkiyita ekikolwa ekyobujega kubanga kibi nnyo ate omwana wo butamutwala kumugema bagema okuviira ddala emyaka 15 okukka wansi kitegeeza nti okuva ku mwana aine emyaka 14 n'emyezi 11 paka wansi bonna babagema ate nga era bagemeramu n'abaana bagemeramu n'abaana polio ye bagema okuva ku zero paka ku myaka 5 okuva ku zero paka ku myaka 5 kadoza ako abaana bakabawa n'olwekyo omwana mutwale agende agemebwe agwe omuzadde we naali eyo ng'omwana tulina mutwala kumugema bintu bingi bibaddewo olwaleero era njagala okukakasa nti ojja biwulira ne mmase tumukunde ku ssaawa 3 zennyini mu studio zimu n'abakulu okuva mu office ya DPP ate nga ne ssentebe Francis Kibuka Moti bwe yali agenda yangamba ajja kundeetera sappule naye sigirabanga oba yo yagirekayo bulesi eri simanyi nange sibubuuza kubatuliriza sappule agimpadde mwasiye mchaba kuliriza amanya gange bampita Richard Birivumbuka nze resident senior citizen we Mubende mu Luganda kyakulira okuwaaba emisango e Mubende ne Kassanda naye nga olwaleero saatambudde bwomu natambudde ne mukama wange regional office naye ajja kubabuuzaako otandikirawo tuyanze ge Richard sebwebuuza kubatuliriza balamusiza nyo abawuliriza nzeyo Fred Kakoza Richard nga bwabagambye nze njikirira zabawambi bwa gavumenti mu bendobendo lino eryomubende ebendobendo yomubende lino liri mu districts okuva emityana Kassanda Mubende Kibuka n'ekyankwala saba wa ibwa gavumenti akiikirirwa mu disitulikiti y'emityana ey'emubende n'ey'ekibuga tuyanze nyo tuyanze ge mu bimpimpi twagala otubuulire ofiisi ya saba wadi wa gavumenti biki byekola naddala ebiffe Uganda okay okusookera ddala ndowooza mbadde sirafuna mukisa nga guno kujja ku radio okubanyonyola DPP saali wa gavumenti akola ki era ekitongole ekyo kiri kitya
doza tujia kubii sambu mpimpi nenga sabu wa government oba DPP initially tuwaiba jita directorate nekati wajigazia tuwajigazia ni tujita office ya director of public prosecutions office ya sabu wa government eranga tu musema teka we guanga tusa angivuwa muwako atu kuchikumi ya vili waka itabu mwagani akawairo chikumi ya vili kekalimu kekateka wo ofisi ya DPP eranga ofisi ya DPP edina echigende echirubi echokula vikanga tuteka wo society oba egwanga elitali muchi elitali mmisangu eranga chitu chikola nga tuoze misango oba tujikwata mune tujiwoza mungeri eyo wenkanya etukiride ne nungam nga tukole emirimu jaffe DPP akole emirimu mingi nnyo era abamukumu abatuuliza bwobanga oliawo nga olina constitution oba semateeka w'eggwanga DPP akole emirimu mingi nga mwemuli n'okulagira poliisi okubuuliriza ku mawulire gonna agalimu obumenyi bw'amateeka era n'okumulipootingira okumuwa alipoota lwakuba nti kati emisango gyawera naye buli lw'ogenda okuwaaba omusango ku poliisi ng'ogututteyo poliisi terina kusooka kubuuliriza okugyako ng'era esefaire yewa DPP DPP n'amubuulira kiki kyalina okukola mu kubuuliriza misango egyo so ekyo kyekimu naye olwokuba nti emisango gyawera abantu beeyongera muzaala ennyo gyetugamba nedda poliisi ejja kusobolanga buli lwenaafuna omuntu lipoota yonna nti esooka ejja ewaffe kyekireetera nti poliisi yo bwebanga efunye omuntu nga azze okuwaaba ekola okubuuliriza bwemaliriza n'ereeta ewaffe ne tusomamu kakati omulimu ogwokubiri kwe kuteekawo emisango mu kkooti netugamba nti gwe wasse omuntu gwe wakozesezza eryani ku muntu wasobezza wakalabaasanyiza omwana genda muki mukkomera kakati ekintu etukikola nga tukikola ku bantu ne kampuni ezimu kati tuzitwala mu kkooti okugyako kyotasobola kukola kuteeka misango ye kkooti y'amagye eyamagye yeefuga yokka era ebintu ebyekwasa ku magye bigenda mu kkooti y'amagye then omulimu omulala gwe tukola nti bwabanga waliwo omuntu kuba semate waliwo etteeka erikkiriza omuntu wa bulijjo okuteekawo emisango mu kkooti gye tuyita private prosecution naye kati DPP bwabanga omusango ogwo agufunyeemu obwetaavu agenda naguyingiramu neyeyongera mu maaso n'agusoma n'alaba bw'alaba nga waliwo obujulizi neyeyongera mu maaso okuguwoza n'agujja ku muntu owa bulijjo abadde agutaddeyo so kakati bw'asanga nga temuli bujulizi netuguggyayo misango mingi egy'ekika ekyo mugiwuliddeko nga tukikola n'ekirala teera DPP emisango gy'abataddeyo asobola okugiggyayo tekitegeeza nti bw'aba ataddeyo omusango kkooti ebeerina obuyinza bwokka okugiggyayo DPP o sabuga government asobola okuggyayo omusango jeri jetuwulira nti guno omusango ofisi ya sabuga wa government yaguggyeemu kakati DPP oba sabuga government alina obuyinza bungi nnyo mu misango gino egy'obumenyi bw'amateeka nti kkooti newebanga emaze okuwulira omusango ng'eri mu kugulya nga tennasala newebanga kkooti egenda kusala enkya leero ngamba omusango tuguggyeeyo kuba ffe twaguteekayo bagamba kakomo nanyinyoko bwakasaba ngaokolaki wekamuwa nanyini kakomo eka tube tusaba bwatubaa twakuwa akakomo kaffe wetukaagalya wetukakolaki wetukaggirayo kakati naye nga bino byonna bwetubanga tu DPP ng'akola emirimu gye tugezaako nnyo okuteeka embeera eriwo mu budde obwo for example oba amanyi munansonyi okuteeka mu luzungu ekyokulabirako endowooza y'abantu eri etya embeera eriwo eri etya
waliwe misange jimu divi jasuwa kuteka unga embera eyo ye mulagira kulabi kange chachukula mwaliriza DPP ya soke lwako ye security yensi ya soke lwako kangambe gani zo utawa majie gani zo kutabantu wa polisi nenga DPP ya singo kula chii ya singo kula ebintu ebyo kakati ni evi vyo natuvikola tetuwe la wanti tujira ofisi ya fe tetuina botuwa tukolo umulimu ogwo gava DPP tetuina kulabi kanga ate tuono na ofisi ya fe nga tukola ebintu ebitali iyo yeso ngalwachi nti labo vanga ulimu ofisi ya DPP o isabwa kwa government nga tuna kuata muntu ino kwevu za ebintu vingi omuntu ono musango gwe mutaddeko jeguli gwo muntu wabuli jote weta kumanyo gwe musango jeguli na isabwa kwa government ya ino kumanyo umanyo ati musango ofisi ya sana wabi wa government yeteka emisango kubantu wa polisi ekibuzo ekyo kangamenti ofisi ya DPP kuba polisi ye genda nefumba ka DPP yalia DPP bwagamba ati enemeye tetuuse munyo temuli butto tajiria emere bwogifuka eba mmere teba mmere so kati polisi webange egenze neyiga byeyize nga tebiriikika DPP abigaana kakati bwabigaana yeah. Gwe tewali musango kitegeza ofisi ya DPP si polisi yeteka ku bantu ki emisango kuchiko mubiri katonyeze satu heart from my devoted yesterday mwami kakoza sibuli district nti DPP jali uli gwe tumanyi saba wabi wa government yes, ani akolo mulimu gwe kululwe mwuri chitundu era okusinzira ku constitution ye gwanga saba wa ibu wa government akole emirimu ki nga ajiisa mu bofisazi be bofisazi bano basasanidde eggwanga lyonna nga bayitibwa ba state attorney oba ba state prosecutor ekigendererwa kya ofisi ya DPP kwe kubeera nga buli district erimu ofisi ekiikirira saba wa ibu wa government na hichi kende tegwe hicho tachinda tuki wako nga kwenye nabagambi yako kutandika kikache mitiana office jeri kasanda tewali ya mbende office ujue jeri echangu wanzi tewali echikunga jeri jeri kati sebo saba wabi wa government akole emirimuji nga ayita mubakozi be abatongole emirimuji onna saba wabi wa government asogolo kujikota nga ayita mbabaka abo naye waliwo omulimu gumu ogw'okumenya wo omusango ye mwennyini saba wabi wa government yabukola oba waliwo n'emisango emirala gw'otasobola kutwala mu kkooti nga saba wabi wa government ye mwennyini tamaze kukkiriza ng'omusango abuse of office simanyi mu Luganda bwe tunakozesa obubi office embezzlement era mwongere mu nyambe kulya ensimbi za gavumenti okozesa obubi kufanana bwekityo riot ezo emisango egyo n'emisango emirala gyonna egiri mu anti-corruption act DPP ateekwa okukkiriziganya nagyo nga tekinagenda mu kkooti ye mwennyini ekibuuzo ndoza nkizeemu oli kuchika mubiri akatonyeze satu heart from my devoted yesterday edachika ziri abiri musambu zoka wenjogerera ze zibulayo kwere sawa ebiri Richard yobadde okyayongera kawo anti nabadde mbagamba nti DPP ye kenyini nga boss wange bwagambye nti yalina okukola emirimu egyo egisinga ne mpozi kyatayongeddeko kye kugamba nti okay mu bitundu kati nga bw'olaba Kiganda mu bitundu nga bw'olaba Kasanda mu bitundu nga bw'olaba Kasambya waliyo baabwe bayita ba police prosecutors ba police prosecutors DPP era yabalina okubawa obuyinza olw'okuba nti tuli batono abamu bagenda ne batuyambako eyo bwe babanga bakola ebintu ebyo baiba balipootinga ewange ewa resident state attorney kakati zaba supervisinga era niwabanga waliwo okwemulugunya kwonna abo aba kyonna gy'oliko yawa police prosecutor ojje wange ofiisi ewange newemulugunya naye ekyakinadde njagala okubabuulira nti
DPP nga tuongera okubatangaza DPP yekola DPP ina structure yayo nti waliwo DPP saba wa government ngo mtu omukuru ni wabeerawo n'abamuyambako mu budde buno babiri omu yakola mu ngeri yo kulabikanga yakola mu byo mu bino bya prosecutions ebyo kuwaba emisango omulala yakola ku ngeri office jeddukanyizibwamu deputy DPP so mu budde bwetulina ba deputy DPPs babiri abali muki abali mu office kakati buli omu alina wansiwe waliwo structures naye gye bujja tugenda kubeera ne ba deputies ngabana yeah. I think that is it bajja kubeera ngabana nga buli omu alina byatwala n'ebyo tujja kubimenya nga bamaze okola ki okubeera mu office kakati kyenjagala okubabuulira ekirala kiri nti mukama wange kyatayogeddeko naye tebamubuuziza nti waliwo nti regional office teri mubende yokka regional office teri mubende yokka nga bwe twagambye nti DPP yaliyo ng'omutwe omukulu niwabeerawo ba deputies niwabeerawo n'abalalawo abali mu department directorate kakati na wano wansi kofiisi kati nge mubende tulinawo resident state attorney oba resident senior state attorney ngazo kitipendinga then awo supervising resident senior state attorney ye regional officer gwelina ye wano kakati nze ntwala mubende nentwala kasanda ne regional officer atwala mubende natwala kasanda natwala mityana natwala kyankwanzi natwala kiboga kakati eyo region eriyemu kakati region ingeno mubende nyingi tulinawo mubende tulinawo Fort Poto tulinawo Gulu tulinawo Jinja tulinawo Soroti tulinawo Mbale Gulu Arua region izi nyingi ziri 16 tekiri wanuoka kakati gwobanga tumatidde necho chemba nga nkoze zengo omuntu then ogenda ewa region office okwe mulugunya obango ino okwe mulugunya nogende ewa region officer kati wabwewa ewa region officer nogende Kampala na ye chitimala kugana ku region office nolioko genda wa nolioko gende Kampala na ye chemba njagala moderator okwogera ko eri abatuuliza kiri nti ekikulu nye kituleese simwe kumanya ati DPP abakozi balimu bameka naye DPP bikibi yekola DPP yekola emirimu gyayo egikola etya mutambuza emirimu gyaffe kuba kyekikulu bikibye mugoberera bwe tubanga tubawa olumu tujja ne tuwuliza emisango guno guluddewo ogenze mangu simanyi okubuuliza kukyagenda mu maaso simanyi biki awaani avunaanyizibwa kweri kakati bwe tubanga tukola emirimu gyaffe nga tubaweereza kyemulina okusooka okumanya nti okubuweereza bwaffe kyetuge ekiruubirirwa kyaffe bemmwe okulabika nga obuweereza obwo mubufuna ate nga mubuwulira bw'onoobeere mubende nga tomanyi waliwo resident state attorney kiba kya nnaku nnyo naye ojja kutegeera nga resident state attorney gyali nga omuntu eyakala basigize omwana bamutute mu kooti awo ojja kumanya kakati emisango gino tugikola tutya bwe tuba tukola emirimu gyaffe nga tubaweereza tukola tutya ekisookera ddala poliisi bwe bangeresa files ewaffe erimu emisango omusango gw'oba owaabye tutunuulira faire eyo ne tulaba oba faire eyo erimu ekinusi kyonna faire yonna etandika ne layini zibiri oba layini emu gye bayita complaint ng'omuntu gy'ogenda ku poliisi n'ogamba nti otaddeyo okwemulugunya first information yevaamu empapula ezisukka mu 10 kakati babanga bafunye empapula ezo baleeta ewaffe ne tutunulamu ne tugamba kimuno mulimu ekinusi bwe tugamba nti mulimu ekinusi nga tugamba omuntu agende muki agende mu kooti tugoberera ebintu bingi nnyo buli musango gulina ebirungo byagwo bwe tusanga nga omusango ogwo waliwo ekirungo ekibulako nga tugamba nedda genda okole ki genda okitereeze kakati bwe tulabanga ebirungo mwebiri nga tulya okulya kwaffe kwe kutwala mu ki kwe kutwala mu kooti mwami kyapaso ndoza akimanya ekyo buli wabeera akyogerako kakati bwe tusanga nga waliwo ekintu kyonna ekiraga ekinusu ekirimu nga tugamba genda mu kooti oba genda oddeyo oyige onoonye obujulizi obulala bwe tusanga naye waliwo fayire ezijja
nga tulabira ddala nga obujulizi bwonna bwe baleese oba nakyogera atya moderata waliwo fayire ejja nga nzigale amakubo gonna maggale ngobujulizi tebuyinza kubatuusa ku kinyusi kya musango kakati ne bwogamba nti fayire eyo egende baddemu okugibuuliriza oba ogenda tolina kyogenda kufuna ebiseera ebisinga tugamba eyo fayire tugiggale tugyerabire kuba twagala kukozesa obu byofiisi yaffe nga tutwala abantu mu kkooti nga tebalinaki nga tebalina misango naye ate waliwo n'emisango emirala abantu abamu gye bagamba nti twagala kuteesa twagala kuzza bumu tulina emisango egyo naye si buli misango ne tugamba kale bana abantu bagende bakole ki boogereganye bafune emirembe naye si buli muki si buli musango naye simateeka etuwa ekintu ekyo kya buli omu reconciliation and conciliation is a constitutional right tugamba ddembe lyo then waliwo n'emisango emirala gye tugamba kiya person genda okole kiya person oyo si wano kikole emisango emitono ennyo kati ng'egyo bwenkoko abaana bato obazizza omusango nga tulaba nti omuntu ono okugenda mu kkooti kigenda tugasa tugamba kiya person omusango guno gukole ki gutuulemu naye ate waliwo emisango egimu nti omuntu mubbi wa nkoko naye azza bba abba otaba mulungi kugamba nti chairman genda okolegenda ogukole so okusalawo nti kiya person genda otuule mu musango tuba twekanyiza fayiro nga tulabanga tugenda kumala obudde obudde bwa state oyo omulambo okugenda okuwoza omusango ogwo omulamuzi pen kalamu empapula netugamba no kiya person genda okoleki genda okole okay oli ku kikumu bbiri katonyeze esatu heart for my doboozi lyessuubi mwami kakooza ani avunaanyizibwa ku bajulizi singa omusango ba gwetaagisizaamu abajulizi security yaabwe mpozi olumu n'abeemulugunya esebo njja kusooka kwogera ku beemulugunya ogasa ebintu bibiri ate nga bikulu nnyo omuntu aziddwako omusango oba asuubira nti aziddwako omusango okudduka okusooka kuyinza okubeera owa chairman w'ekyalo chairman w'ekyalo n'amuwa ebbaluwa n'agenda ku poliisi poliisi n'etandika okunoonyereza musango ogwo poliisi bweba enoonyereza omuntu ayinza okwesanga nti tamatidde mangu ddala bwekyo baamugambye nti waliwo omujulizi bwati ne bwati eyalaba poliisi negaana omujulizi oyo okumugyako obujulizi oba n'aloopa nti gundi baali babiri gundi n'egundi poliisi n'ekwatako omuntu omu omulala n'egaana omukwata kati omuntu oyo atamatidde wadde mba okuddukira owa state attorney ne fayiro ne bweba tennatuuka owa state attorney ne yeemulugunya nti omusango gwange mbuuzizibwa gyekubuulirizibwamu tetambula bulungi state attorney alina obuyinza singa aba amatiziddwa nti ddala waliwo ekintu ekitagenda bulungi wansi awo okuyita fayiro eyo ng'eva ku poliisi fayiro eyo state attorney agitunulamu n'alaba nti agolola oli eyeekubidde enduulu kyagamba nti kikyamu ekyo kimu poliisi bwemala okubuuliriza n'eraba nti obujulizi obusooka ku fayiro kwebuli fayiro eyo egiweereza owa state attorney state attorney asoma fayiro eyo okusalawo ddala oba waliwo omusango ogwazziddwa oba nedda state attorney asobola okusalawo njagala twegendereze nnyo ekintu kino tulina omuzibu omulimu omuzibu nnyo kuba buli fayiro gye tukolako ebaako sayidizi bbiri kizibu nnyo gamba nti ojja kukola ku fayiro sayidi zo ebbiri ozisanyuse kizibu nnyo naye ku siteegi eyo state attorney nga amaze okukola decision ye okusalawo kwe webale nnyo moderator omuntu atamatidde wa ddembe kweyongerayo okweyongera waggulu kati weggulu awo kwe kugenda ku region office region office etunula mu nsonga y'oyo eyeemulugunya njagala mwegendereza ekintu kino si buli lwonojja mu office nti weemulugunya nti state attorney oba region office ajja kukiriziganya naawe ayinza okugamba nedda ensonga yo tekola ki teriimu complaint zigenda gikolako
oba na akwate simu katingali resident state attorney asobola kuwata simu na kubira OCCI na mkamba nino omuntu wakambye kwati ne bwati ekintu ekyo kiterezi oba lijona ofisa na kubira resident state attorney na mkamba nti na Richard waliwo kumpulaina nti agamba kwati ne bwati na ekintu ekyo kiri kipya nga tekinyumye bulungi nze mbadde ndowooza tereza kwati na ye singa okwemulugunya kuba kwa maanyi nga kwa mulamwa nnyo ekyo no afisa alina obuyinza okuyita faire eyo naye naagisoma ku lulwe naafuna okusalawo okwo tekikoma awo ekyo no afisa si yasalawo okwo nkomeredde tulina kye bayita headquarters yaffe eri ku floor 12 ne floor 11 wa kasi house omuntu atabaitidde nsalawo ya state attorney asobola okuddukira ku headquarters naye nga enkola eyaffe gye tukolamu okugenda okola complaint ogenda n'ekintu mu buwandiike kyekisinga okutwanguyiza ekyo kimu olw'obudde nja kukikomyawo kakati abajulizi okuvunaanyizibwa ku bajulizi abajulizi ku stage ki obuuzizza ekibuuzo kizibu nnyo waliwo abajulizi ku stage nga poliisi ekyabuuliriza abajulizi ku stage ng'omusango ogugenze mu kkooti naye tebannatandika kuwa bujulizi abajulizi nga batandise okuwa obujulizi abajulizi okutandikira mu kkooti okutandikira mu kkooti kyoyagala okumanya ku bino ku poliisi ebyekyabavunaanyizibwa ekyokusaalirwa nti etteeka erikuuma abajulizi Richard obadde okyayoanti nabadde mbagamba nti DPP ye kennyini nga boss wange bwagambye nti yalina okukola emirimu egyo egisinga naye mpozi kyatayongeddeeko kye kugamba nti okay mu bitundu kati nga bwolaba Kiganda mu bitundu nga bwolaba Kasanda mu bitundu nga bwolaba Kasambya waliyo baabwe bayita ba police prosecutors ba police prosecutors DPP era yabalina okubawa obuyinza olw'okuba nti tuli batono abamu bagenda ne batuyambako eyo bwe babanga bakola ebintu ebyo baiba balipootinga ewange ewa resident state attorney kakati zaba supervisinga era niwabanga waliwo okwemulugunya kwonna abo aba kyonna gy'oyikwoya wa police prosecutor ojja ewange ofiisi ewange newemulugunya naye ekyakinadde njagala okubabuulira nti DPP nga twongera okubatangaza DPP yekola DPP erina structure yaayo nti waliwo DPP saababuga government ng'omutwe omukulu ne wabeerawo n'abamuyambako mu budde buno babiri omu yakola mu ngeri y'okulabika nga yakola mu bino ebya prosecutions ebyokuwaaba emisango omulala yakola ku ngeri ofiisi gyeddukanyizibwamu deputy DPP so mu budde buno tulinawo ba deputy DPPs babiri abali mu ki abali mu ofiisi kakati buli omu alina wansi we waliwo structures naye gye bujja tugenda kubeera ne ba deputies nga bana I think that is it bajja kubeera nga bana nga buli omu alina byatwala naye ebyo tujja kubimenya nga bamaze okukola ki okubeera mu ofiisi kakati kyenjagala okubabuulira ekirala kiri nti mukama wange kyatayogeddeko naye tebamubuuziza nti waliwo nti regional office teri mubende yokka regional office teri mubende yokka nga bwe twagambye nti DPP yaliyo ng'omutwe omukulu niwabeerawo ba deputies niwabeerawo n'abalalawo abali mu department directorate kakati na wano wansi office kati nge mubende tulinawo resident state attorney oba resident senior state attorney ngazo gidependinga then awo supervising resident senior state attorney ye regional officer gwelina ye wano kakati nze ntwala mubende nentwala Kasanda ne regional officer atwala mubende n'atwala Kasanda n'atwala Mityana n'atwala Kyankwanzi n'atwala Kiboga kakati eyo region eriemu kakati region ingeno mubende nyingi tulinawo mubende tulinawo Fort Portal tulinawo Gulu
tuinawo Jinja, tuinawo Soroti, tuinawo Mbale, Guru, Arua, region izi nyingi ziri kumi na mukaga techiri wanuoka kakati gobanga tomati denecho chemba nga koze zengo muntu then ogenda wa region office okwe mulugunya ugango ino okwe mulugunya nogende wa region officer kati wabwe wa region officer nogende Kampala na ye chitimala kugana ku region office nolio kogende Kampala na ye chemba ni njagala moderate okogela ko eliaba tuuliza chiri inti chikulo nye chitulefe simwe kumanyati DPP abakozi bali mba meka na ye DPP vichibi yekola DPP yekola emirimu jayo ejikoletia mutambuza emirimu jayo kubashe chikulo bichibi ya mugo vene bwe tubanga tubawa urumu tu jane tuulize misango guno guru deo ugenze mangu simanyo kuhuliza kuchagenda maso simanyo vichi awani avu nanyo ziwa kweli kakati bwe tubanga tukole emirimu jayo nga tubaweleza chemwino kusoko kumanyati okubuweleza wafe chetuge ekirubirwa kyaffe bemwe okulabikanga obuweereza obwo mubufuna atenga mubuwulira bonobere mubendenga tomanyi waliwo resident state attorney kiba kya nnaku nnyo naye ojja kutegeranga resident state attorney jali nga omuntu eyakalaba sitize omwana bamutute mu kooti awojja kumanya kakati emisango gino tujikola tutya bwe tuba tukola emirimu gyaffe nga tubaweereza tukola tutya ekisookera ddala polisi bwe bangeresa files ewaffe elimu emisango gw'oba owaabye tutunuulira faire eyo ne tulaba oba faire eyo erimu ekinusu kyonna faire yonna etandika ne layini zibiri oba layini emu gye bayita complaint ng'omuntu gy'ogenda ku polisi n'ogamba nti otaddeyo okwemulugunya first information yevaamu empapula ezisukka mu lukumi kakati babanga bafunye empapula ezo baleeta ewaffe ne tutunulamu ne tugamba kimuno mulimu ekinusu bwe tugamba nti mulimu ekinusu nga tugamba omuntu agende muki agende mu kooti tugobeera ebintu bingi nnyo buli musango gulina ebirungo byagwo bwe tusanga nga omusango ogwo waliwo ekirungo ekibulako nga tugamba nejja genda okole ki genda okitereeze kakati bwe tulabanga ebirungo mwebiri nga tulya okulya kwaffe kwe kutwala mu ki kwe kutwala mu kooti mwami chairperson ndowooza akimanya ekyo buli wabeera akyogerako kakati bwe tusanga nga waliwo ekintu kyonna ekiraga ekinusu ekirimu nga tugamba genda mu kooti oba genda oddeyo oyige onoonye obujulizi obulala bwe tusanga naye waliwo fayire ezijja nga tulabira ddala nga obujulizi bwonna bwe baleese oba nakyogera atya moderator waliwo fayire ejja nga nzigale amakubo gonna maggale ngobujulizi tebuyinza kubatuusa ku kyekyunyusu kya musango kakati ne bw'ogamba nti fayire eyo egende baddemu okugibuuliriza oba ogenda tolina kyogenda kufuna ebiseera ebisinga tugamba eyo fayire tugiggale tugyerabire kubaire twagala kukozesawo byofiisi yaffe nga tutwala abantu mu kooti nga tebalinaki nga tebalina misango naye ate waliwo n'emisango emirala abantu abamu gye bagamba nti twagala kuteesa twagala kuzza bumu tulina emisango egyo naye si buli misango ne tugamba kale bana abantu bagende bakole ki bogereganye bafune emirembe naye si buli musango naye si mateeka etuwa ekintu ekyo kya buli omu reconciliation and reconciliation is a constitutional right tugamba ddembe lyo then waliwo n'emisango emirala gye tugamba chairperson genda okole chairperson oyo si wano kikole emisango emitono ennyo kati ng'ejjobi bw'enkoko abaana bato obazizza omusango nga tulaba nti omuntu ono okugenda mu kooti kigenda tugasa tugamba chairperson omusango guno gwole ki gutuulemu naye ate waliwo emisango egimu nti omuntu mubbi wa nkoko naye azza abba otaba mulungi kugamba nti chairman genda okolegenda ogukole so okusalawo nti chairperson genda otuule mu musango tuba twekanyiza fayiro nga tulabanga tugenda kumala obudde bwa state royo omulambo kugenda okuwoza omusango ogwo omulamuzi pen kalamu empapula netugamba no chairperson genda okoleki genda okole okay oli kukikumu bbiri katonyeze esatu heart for my doboozi lyessuubi mwami Kakooza ani avunaanyizibwa ku bajulizi singa omusango ba gwetaagisizaamu abajulizi security yaabwe mpozi olumu naabemulugunya
Esebo, njia kusoka kuogera kubekuru kunya. Soka sebintu bibili ya tinga vikuru nyo. Omuntu azidwa kwa musango. Ova asubira nti azidwa kwa musango. Okuduka okusoka kuyinza okubeera owa chairmani w'ekyalo, chairmani w'ekyalo n'amuwa ebbaluwa n'agenda ku poliisi. Poliisi n'etandika okunoonyereza musango ogwo. Poliisi bw'eba enoonyereza, omuntu ayinza okwesanga nti tamatidde mangu ddala bw'etyo, baamugambye nti waliwo omujulizi bw'ati ne bw'ati eyalaba. Poliisi n'egaana omujulizi oyo okumuggyako obujulizi. Oba naloopa nti gundi baali babiri gundi ne gundi, poliisi nekwatako omuntu omu, omulala negaana omukwata. Kati omuntu oyo atamatidde waddemba okuddukira owa state attorney, ne fayiro ne bweba tennatuuka wa state attorney, ne yeemulugunya nti omusango gwange mbuwulirizibwamu. Naye waliwo enkola etali ntongole. Singa omujulizi asobola okulaga nti obulamu bwe buli mu katyabaga, kiki ekikolebwa Richard? Ndabyeko emisango egimu abapolisi officers abamu omujulizi basobola omutwala, obujjukiranga musango gwa Kano Kiza Besigye, mujulizi bwe batwala poliisi neginanga emukumbye. Yongerako kwekyo Richard, okulambululamu. Kakati tulina enkola nyingi nga bw'owulidde mukama wange ng'ayogera nti abamu abapoliisi tulina enkola etali ntongole. DPP yafulumya kye bayita guidelines ezo ezaki ezokukola ku misango, which is protection. Twazijja Kenya ne South Africa, kuba muno mu Africa we basinga okumba abajulizi. Kenya ne South Africa. Kakati poliisi esobola okusalawo nti omujulizi ono kemujje w'abeera emuteeke Kampala. Nemukuumira wa? Nemukuumira Kampala. But oba eyinza okumujja mu budde obw'okuwulira omusango negamba omujulizi ono kaabeere mu hoteri. Yonayo witness protection. Kakati bwetutuuka mu kooti, abajulizi abamu twagala emisango egimu tugiwulire mu chambers naye nga si mu kooti eno eya bulijjo. Era tuba tukuma abajulizi nga abasobeddwako, abakwatiddwa okuva mu public. Osanga omukyala abaamukwata, bwaba bamukwata, abantu abandi mukwanye ne bamutwala, bwe bategera nti baamukwatako kirindi, tebakyamututte. Kati emisango ng'eyo tugijja mu bantu abangi, tugiteekamu mu chemba eza judge. Kakati n'engeri emu gye tukuumamu abajulizi nti poliisi teyeetaaga nnyo kubuulira buli omu ani yayogedde ki. Kuba omuntu bw'ategeera nti ani yayogedde ki, olwo nga batandika okumunoonya okulabikanga nga bamugyamu mu mbeera eyo mu musango ogwo. Then waliwo n'enkola endala gye tukola mu misango emirala okuleka gino ejjafu. Waliwo emisango egiva mu ntalo, waliwo emisango egy'omu ntalo n'egya ndoza kakikomi awo bukomya, naye nga fayiro ejja toteekako mannya ga muntu bw'obanga oli wa poliisi. Bw'okola statement olaga bulazi nti X, naye nga X gwamumanyi, olina woonootinze X yaani. Kakati gwe looye wa bulijjo talina kumanya X, X oyo amutegeeramu kooti. Naye ate ne mu budde buno tulina enkola nti kati bagize kati e Kampala nti omusibe ajja kusigala mu kkomera, omujulizi abeere wano muki, abeere mu kooti, ababeere kweyo video conferencing. Naye ngeri yakukuma ki, yakuma bujulizi. Then n'okukyusa amaloboozi nti omuntu ajja kujjawo obujulizi abeere mu mabega wa kateni ayogere. Bw'ayogera eddoboozi likyuke, kuba kati omuntu muyinza okubanga muli baluganda naye ng'ate gw'ogenda okuwako obujulizi wa Luganda, muyinza okubanga muli baneiba naye gw'ogenda okuwako obujulizi wa neiba. Kakati nga bw'abanga nga teyeetaaga kulaba, yeetaaga kuwulira buwulizi ddoboozi. Kakati eddoboozi tulikuza kati nga mulaba ku TV. Mulaba ku TV ennaku zino oba omwana bamukutte kirindi bamubikkako oba ahandi bakyusa n'eddoboozi. Kakati amakubo mangi agogezaako okukuuma abajulizi, naye okukuuma abajulizi kuyina kuva mu bantu mwe nyini. Okay. Kukikumubiri katonyeze satu hat for my dobo the yesubi esimu njiguddewo bwe bwina ky'obuuza abakulu babuuze
Mwami Chayune agamba nti thank them for coming because we really don't know their functions. Perhaps ask them to give us summarized functions on flyers which we can get from you and continue getting acquainted. Ask them of their perception of the current justice system in relation to attainment of justice for the poor in Uganda. Ndoza Mwami Richard yabibuze yabiwandise. Ono nagamba ye tumusime Emmanuel Kisanja. Agamba, why were our beloved councillors denied bail while they had substantial securities? Okay, abayise ku Facebook. Na yongerako, those officials also concerned. Chino si chafe. Okay, 0557 5510 2023 0777 5510 2023 babako chobuza abakuru bajja kuddamu okuva mu office ya saba wali wa government. Hat FM, hello. Eka Dawudi. Tata. Eka wanja tuhozi ya Kizibwao. NC ekuulia. Kakati. Hmm. Amazimanga uwa polisi ayogebiri. Saka ancho ya kufiride kukukwana. Kwa mse tukariko wakote. Hmm. Kakati uyitu mkona tutia uwa polisi. Kwa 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 yamu wadeti guni ya kozi watu nivuwaati chitikiriki chide mwe chivuzo chosebu chingamba ndiyo mpolisi kuhinda mwko na ya tutitunja mwko na tutiasi nga agamba seka ndiyo ya kozi ya kufirida koko kwa atake wadu wapuka wapu saa ugo no guli uo kere uro ni mkuda hodi ok yevu za urumu ba witnesses ate babo abamu polisi abamu babo ugera zilo msamtano msambatano mtano kumi ya vili msat. Hello Dawudi. Tata. Abakulu mbala msiza bakuhuli amanya ne joli ona aluna okuveru enzo otio zeno ndi muna kasanda abakulu mbala mbambade mbabuza iti singa tuwa kufa ironga tuli abantu nga basata wababili natufu nani wa msango kwe gumu kikirizibwa okujanze okwemira ku muntu omwabala ne basigala mu kkomera oba nitaba nziremu kazi bagenda kudabuna hati fama. Hello 0557 5510 2023 Hat FM. Hello omuko tata webali kuweleza kwanga webali kuuliza mkodoni zese bina Richard Kakembo amina prezo hati fama tuanga lino mbrisu CMT yana sebo zendo ndekala kweba za bakuru wako abantu bulijjo bambuuza lwaki abantu babika obuntu obwo ku maaso awuliriza leedi tosobola kusi bwe bayogeddeko obwa TV netwakiyetutatabula akagambo akalala ke kakagambo k'okweka amaloboozi oba okweka omuntu owoleka nnyo bwomaizi naye ebyobulabe era kukyala ene ewaffe abaana asobola atya okubeera omuntu we gwawangala naye oba muganda we ngate guwa mulumiriza mukaguliiti akola omulimu ogwo ebyo ekyo nno tukibabaziza nnyo ayewali okusomesa eggwanga nze sebina sabasajja kabaka awangale agondegonde masomoji 0557 5510 2023. Hello Hat FM. Hello Hat Fama. Hello sebo mwebali kuweleza mwebali kuuliza amanya ne joli amanya ne dobozi nze mwebaze Francis okuva eggomba sebo kakati nze mbuuza ekyamazima oyinza okugenda n'otunuulira omuntu ng'ali mu kikolwa ekikyamu ekyamazima ne mugasimbagana nti mulabaganye babiri nti akulabiye ggwe n'oweebuzaabuza mu ngeri yonna n'otwala alipoota eyo n'ogenda nga ku poliisi ekyamazima osobola otya okumukweka tugambe n'oyogera ekyamanyi kisigala nga kyama n'owa obujulizi ku poliisi ng'akimanyi era kabe kasingi we bamukwatira amanya gwe yandabye ekyo mukikola mutya muganda wange atembayo. Hello hello sebo mbusi mbakaso mhm poliisi ni gyaba
kufuli na yu msile hawa polisi hawa kisa kisa niwa ok mutandikira ok akati kazi mkama wanga jaku damu wembanga situkiza bulungi ya yeah. Nenga oyasembe yu mwami yu ya yogede nti bubango labi omuntu nuwebula nkanya osoko gane polisi nojigamba omuntu ona mmanyi mugambye ne musoke mukolechi musoke mubulirize yatya cha buvunanjizwa ne polisi nti bubango omuntu ngaze ku polisi okuwa obujulizi tosoka kumwanika lwacho omwanika gwa mawulire gakuwa gakuyamba okubuliza omusango guno okutuuka gwinatuuka nga prosecutors bolo kugoza obulungi yeah. So kakati ekyo ekintu naye obwabanga obanga owabi omusango ngogwo owa polisi mubulire nti obulango obuli mu matiga tujja kulaba ekyokkola nye polisi naye asobola okungamba nitulaba ekyokkola kakati ku flyers zigaba office gye ziri naye ate tulanyo zigaba ko open days ku court tuba no open days ku court yeah. Era ambasaba nti bobanga owulira nti tuna open days mujje kuba players tuzigaba yeah. Naye ate nja kusaba chair person atuongere airtime ajja kutuwanga airtime tulabikenga tubera wa artist tujja ku radio kuno artist mwezo mulundi nga gumu oba emirundi nga ebiri yeah. Ojja kubanga tuwetaga flyers okumanya DPP kwa hivyo tujia netumanya nti leo tukwata kucha beiru yeah. Chichiva tuko lako mutawe namba neka tingewe mula wabude wabutono nyo kuogela kuchini chuna nituchimala eti ya kukanya na yeko hudu wa fuguru na kukanya ya kakati chilala yeah. Players as a chairperson chovula wa muagala simu kubira campaign na ye muagala kakati chilala echa just for a poor tugezaza ako nyo okuvalo neje mubende eno ngezeza ako nyo okulaba nti omuntu wa bulijjo afuna just obo obwenkanya yeah. Obumala neri wakuba nti abantu abamu tetutegeera nsobi zaffe ne otandika okwetwalira mwaka katunti ndi mwavu ng'okuba omwavu kye kikuleetera okuba omuntu kati state bwa kusibango gamba lwa kubandi ndi mwavu mwejje mwecho kiringo kyera bila tambulira ku mateeka olemo okutambulira mu diba lyobwavu ekintu ekyo kibi nnyo ake kisinza dero kuleta emisango na mwe mtu nawe gamba lwa kuba mtu mwavu munenye omugambe kyo kye wakoze kibi nnyo bana wese kibi nnyo kubera mu society nge ni mumenye bwa mateeka zina bagamba nze mugenda kunchawe mubende yeah. Ne kasanda ninja kuve mubende nga amazo kukiriminga enyumba bagikola batyo kumwapinga okusimula nja kusimula abantu abamenyi bamateeka era kimanyite munjaga ne bwendi banvuddewo mujja gamba wali wakavubuka ako ka state yako katukolera kakole mlimi kaita kacha kola chintu nze city ya yeah. Akati ichala echaba kansala kiri mu koti ngera ko ko ekyo nja justice obwenkanya ku rubu abeyita abavu yeah. Waliwo ebitongole ebimu ebyaliko aid kati mubende muno tulina mu justice center yes singa owulira nga weetaaga pulida ate nga sente tozirina kusobola okutuukayo n'obanyonnyola ne balaba engeri gye bayinza okuyambamu simanyi bulungi oba legal aid project ya Uganda Law Society mubende muno tulinamu erimu justice centers kati kirungi nga chairman bwaliwo ajja kuba okasukako omupiira mu kooti ye atukide legal project ya Uganda Law Society kubanga mubende central region yeno mubende kye kitundu ekisinga okuba bize nnyo mu misango saketi yeno eri bize nnyo nnyo mu high court mu wachief magistrate bonna kale tuyinza okusaba chairman kwechiko mubiri katonyeze satu hati kama wachari yu bivuze wachari yu bivuze chobozwa nchayo gede nawe choku gamba hati olimuavu chitake sani tosobola kutambula kuva ku point A kutuka ku point B kubo uhuli yanga pa kunyigiriza yu na jori jangu mu office wange ogambe ndichiyo na chino bagambi nchiribu HT na ete chiribu HT oruma ba polisi wako na mwesovi nti gwoyinza kubanga kyoba gambe kyanjawulo kukiba wandiise sigamba nti kyebakola yeah. Osanga olumu kiyinza so kakati bwojja waliwo enkyuka tusoma file of embi nenkubulira nti kyowe mulugunyako kiri bwe kiti naye olw obudde njagala kwogerako kino ekyogamba nti owa polisi nga agambye state yakuleetedde okukwata ebyo bye bireetera obukyayi wa polisi wabanga akukutte abaakola mulimu gwe yeah.
ate nange bwe ngamba nti bakukwate mba nkola mu mugwango kakati abapolisi bayinza okujja ne fire nga baleseewo omuntu omugo bakutte naye nga ateeza obujulizi bulaga nti abantu balinga bataano ne mbagamba bano bwe mutakutte lwaki muddeyo nabo mubakwate kakati ogomba nkola mulimu gwange mba sikunoonya kakati ekintu kya beiro olabuze ekibuzo kya beiro ya osobola okujja ekyabakansala ekyabakansala omusango ogwo ngutegeera naye etteeka byenasoma tebizikiriza kwogera ku musango oguli mu kkooti naye nedda tuyinza okuddamu akatono kankuyambe ku ekyo bakansala okugaana okuba wa beiro buyinza bwa kkooti sibwa DPP nedda nebwe kwegamba kkooti yeesalawo fe DPP n'abasaba baloya abasaba okweyimirirwa twawa ensonga zaffe so kisinzira kumulamuzi kyasazeewo yeah okay nekirala bano abantu abano soogera ne weeyimiramu omuntu omu etteeka likkiriza ekyo kikkiriza ate okweyimirira abasukka mu omu nedda tosobola kweyimirira abantu basukka mu omu nedda si kyekyo abuuzizza mu bantu abana mu fayiro kuliko abasibe basatu oba bana oba bana okkirizibwa okweyimirirako omu kikkirizibwa naye gwe tosobola kutukkiriza kweyimirira abantu babiri muntu omu kale Richard Sibula abatuliza bannange akadde olumu kandetera obuzibu netwogera bintu bingi ate nga mutwagala ofiisi yaffe kuba kikulu nnyo naye nga ndi musanyufu nti chairperson mugambye nawulira ensonga yaffe ne moderator agiwulidde weewaba bayinza otuwa airtime next time tujja kujja tuli available tetwekweka twagala okubalaga engeri byetukola Programu yaffe eno nga tukolagana ne Heart Farmer yateekebwawo olw'okuwa nga abantu ensonga enkulu ezibakwatako naddala mu Mubende ate kati ensalo za Mubende eganyula bannayuganda fe nga Mubende twagazeetinga lwakuna ne Heart ne Rutua ne tugamba buli kawungeezi tubuulire ng'abantu ebintu ebikulu ebibagasa mpulirira ddala ku bimu ebiteekwa okubagasa DPP office enkola yayo okumanyika Republic kikulu nnyo kuba tutomeragana netugattamu ebyobufuzi osanga kibuka yatayambye basibe baffe ate omusajja alabika ayagala nguzi wano ndolwaki gundi bamutadde omusa ne fayiro ne bagiggala ate eya gundi negenda mu maaso nkakasa ebintu ebyo singa bajja ne babikiriyaringa njagala management ne kadumye waffe communications officer tugazeetingeyo waakiri emirundi ebiri buli mwezi nga DPP ejja neefuna full time abantu ne bakuba amasimu ne babeera educated on how DPP operate neyanzige sijja kwongera okwo olw'obudde mbagala nnyo tujja kulabagana olulala Sibula batuliza nsaba okubasiibula nga mbalagirira region office weri kuba office eyo office eno si nkadde nnyo mu Mubende mu ekizimbe kye bayita community ekyavaako amabaati waliwo ennyumba ey'amaka enkadde eriraanye ekizimbe ekyo oluguudo olwo baluyita ani kyemali kuli municipality awo wewali oyisiza yonurayisa municipal council ngadda awali action aid kati Mutesa wanu Royal University Center nga tonna gituuka waggulu awo ekizimbe ekyo kyali ky'omugenzi Maama Nalule kubadde kuliko akapande akatwoleka naye olwokola ekkuba ennaku zino akapande tekaliiwo naye tosobola you can't miss that building okay tuyanze ge ziri nyeza kati kusawa ebiri katujje tuva akazibuka my first 4G smartphone okuva